tusinzira ku Uganda Lifestyle Council bilimu bulungi nnyo amujye baleko gye mukola 07788975 bakola ku byakuzimba kuwa plans amayumba eyo ebeera Rose Constructions ejja kuteekateekera mu kimu kyoyagala nate katuyitireko omukulu abayikiddwa nga Vincent Segawa asazeewo n'asiramuka. Segawa ono yemu ku basajja abamanyiddwa ennyo mu kuyimba kadonkamu era ng'ebizinga bimukubira mu mawulire ze controversy stories zajja afulumya. For example, yavaayo ku n'agamba nti anoonya n'awunzika ng'asimbiza abakazi abayitirivu layini mbu alondemu omukyala abakazi bavaayo nga 50 ng'abalaga nti bamwetaaga. Awalo n'emboozi ezayitingalako emabegawo ezaali zeekuusa ku by'obusezi muzijjukira azze ng'atambulirako controversies ezitegerekeka. This time around avuddeyo amule galaga nti asiramuse era mu kusiramuka kwe alina posti gy'akoze ey'enjawulo ebyekuusa ku ebyo n'avumirira nnyo okuyimba n'agamba nti okuyimba tekukkirizibwa mu busiraamu era nti okuyimba is evil. Agambye nti music is full of evil and whoever wants to meet his creator should quit music and accept Islam to replace music with the Quran. Even Jesus was not a musician nor a preacher of music. I accept Islam to stop associating partners with my creators. So on agambye mbu music ajudde amastani manji ali evolic natugamba nti buli yandi agadde okugenda okusinkana Katonda we buli awulya nga yagala abeere mu kwesiima mu ggulu alina okuva mu ndongo kubanga mbu mu busiraamu na nikabe Yesu yennyini mu ddiini teyasomesaako ku music era agamba nti kwa message kensomya kala kagamba nti asazeewo akyuse music gw'abadde ayimba amuzzemu mu kuyimba Qurani oba mu kusoma Qurani oba okitegeera embeera eyo n'asalawo bwatyo agiwunzikirawo. Anyway, buli omu alina understanding capacity ye, buli omu alina reasons ze z'abaawa musically, buli omu yamanyi lwaki ali kuno bwati. Ono omukulu abadde yagwamukko okumala ekiseera. We don't know whether anakuuma ekigambo kye nga bw'abyogedde. We don't know because abayimbi wati bakuuma nnyo ebigambo byabwe. We have seen these artists so many times nga they are living this kind of life of controversies. Buli wabeerawo nga amawulire tagalabako what they do aganoonya n'agateekawo ne gajja gamunoonye gamwogereko. Kati noono Segawa abadde aludde okulabika mu mawulire, truth to be told, abadde amaze ebbanga amawulire tagaliimu namwe mukimanyi naye agakomyewo. Kati buli omu agenda kwogera about this. Tetumanyi oba ddala Shahada we bagiyita yagitodde ng'agikakasa. Because abayimbi tebasitikira kigambo kyabwe. There are so many artists abazi ne basiraamuka nga bavaamu. Kamiliyoni mumujjukira n'afuuka Gaddafi. Omulangira Ssuuna yasiraamuka lwa mukazi n'atuuka n'abuvaamu. Kati n'ono simanyi bwe kiba ng'ekintu ekyamuleeta music industry ekyamuleeta ku scene yali music. Tumutegedde ku music, alidde ku music, mukimu kyakola because of music. Kati bw'agamba nti music amuvuddemu asaze wa replacing music ne Quran. Well and good. Katusubye tagenda kulya mu bisesemi ebye anasonyo kyogera bw'atyo. But era kansubye tali mu kunoonya amawulire nti oluvannyuma lw'emyezi ebiri munawulire agamba nti ate nkomyewo mu ndongo ate bajjajja bandoseza. Kwegamba I think ayinza okuba anoonya amawulire, ayinza okuba weera asiramuse naye simanyi. Nja kufuna ku busiraamu annungamye eddiini y'obusiraamu yogera ki ku music. Era mu busiraamu baali batugambyeko nti music oba ogenda mu muliro oba mugeyeena oba muggulu. Kwegamba tujja bimanya naye nga bino bye biri music wa Uganda. If someone fails okwachivinga ky'anoonya they begin doing controversies. Ng'ono zakola ki? Zaalimu ogenda okumaliriza nga mulofi tosobode kukola ki? Kigendera kigaanyi. Kati n'ono bw'otuba n'obyetegereza obulungi ogenda okukizuula ng'ekigendera poteya kyafa dda. Yali music amwagala n'ebirala amuyimbyeko by'ayimbyeko ebbanga music atuse n'akola kinaamulemerera kati osaasira bannayuganda music wetuli. Anyway tuyimbe tuve mu kwogera yogera obwogezi ebintu bijja kuba bituteererera.